mita yayaka echuka oba ebaya beyiwo okusinga eyo etaina yaka ntegeza ati nti buli woina rentals 6 single room oba 6 double room oba 5 double room okay nga za rento oba za nokwata buli nyumba buli nyumba noba ngo nitaya ko yaka katugambe two room that is nojiteka ko yaka oba single room nojiteka ko yaka mita yayo sente zayo ziba zanja uro neno jogendo kwa kano ene inanga bakwe sama sanyaze omulubona omulundi gumu ndi bine yo kujano basoroza mumpeyo mutwaro mutwaro okay nti ebei echuka mu okay kuba mita yaya kanayo ya sente mchimanye cho burundi currently in Uganda okutera nyumba ko yaka ti nyumba wezebe ya ko yaka akasente oja kweka ngeje we babadde baje oji renting emitwaro munana singo eri baje kugamba emitwaro munana mu emitwaro 10 nga kuli ko yaka okitegera so atenga nyumba ko yaka obo wonye ebizibu bya masanyalaze okubona bale ba n'abapangisa bwate ku musasore sente ate bamanja sente nyingi okitegera yeye nsonga lwaki baleta ne yaka okewonya ebizibu by'abapangisa abo nti sente simayaze temuna kusasura amasanyalaze basazeka amasanyalaze jukira abantu basasura abalala tebasasura abalala balina appliance tuka appliance z'amaanyi ate gwe nga gwe abalala nga tebalina kati omulala asasura mangu nga tanasasura okitegera so woteako yaka oba ojewo endolo bito ezo oba enkayana ezo so kiri advisable okuteako yaka wadde nga bamuseeramu naye era kyongera value ku nyumba yo kyongera value ku nyumba yo nkiddamu kuba ennyumba ebeera awo ebeefuuse da self contained buli kimu kibeera kyayo weba double room eyina toyiki eyina ekiyigo eyina akayungu amasanyalaze tewali mba yatusharinga ne neighbor mba yatusharinga naddako kitegeera okukozesanga oyagala ku level yo yensawo yo so teka ko mita yayaka ku buli gundi owone embeera efaanana bweto oba n'ennyumba yo efune value akasente oba okayina okay. Yes, everybody, I'm back again. Yeah, thank you for watching, thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on every video I post here. Yes, Mugamba Chimujeva, Mugamba Chimujeva, Mugamba Chimujeva, yeah. Kuba musezze njo laba mucheba se abala makazukuka abala mugenda ku milimo yamba tumide ko njo abana be Saudi abana be Dubai abana be Abu Dhabi abana be Jordan abana be Canada California abana be that is China Japan mbatumide ko era mbagala nnyo mwe bali no following ku channel yange no ku SBM mukoze chamanyi nyo okulabanga SBM kwa mama yimiriza wo channel ino watching a video oba owagidde SBM so wekumire ku SBM don't skip advert on these videos on my channel kuba buli wo watching buli wo skipping oba towagidde SBM na yewe makoledde omulimu omulungi nga nawe olaba video ekukoledde please okubanga okumpagira watch that advert YouTube gyetegako ojja kuba ompagidde so mbagala nnyo tweyongereyo ne programu yaffe eyunaku olwaleero yes so leero nzizanaki baganda bange leero nina project gye twakolaawo eri mu phase ya kusatu ya 6 single room twagizimba phase 1 netugiroofinga netumala netuplasteringa netufittingamu naye nabagamba ngenda kudda mbawe stage yoko ya masanyalaze oba kuliko kirayanti omu madamu we Saudi ennyumba ezo ayagala zikuba plasta naye otuba tukuba plasta ennyumba ebeerako feezi gye bayita eyoku pipe nga tonakuba plasta mulimu kye bayita pipe work kuba ennyumba ezo tugala zisekamu amasanyalaze okay kuba za rentals so twali totekamu amasanyalaze naye stage esookerako ddala tosobola kukuba plasta nga tokoze pipe work tosobola kukola ki kuba plasta temuli mu pipe work
people who allocating this term where you allocate switch when there socket, okay, light point. So we mugaso kwa pipe waka main switch meter box such that the one that engineer wanajua kwa yali wa masanyaraze aina wageno kuteka switch wageno connecting a switch wageno connecting a main switch meter box kati stage soka omulimo kusoka ye pipe waka. So unakora ino komyo kwa ina material yoyo yetakisa mu pipe waka tuitaka bichi sentemeka ewamu ya. So mkanda wange gowe na terera obeleko tovako nabalaga mu video zange okemera ku video enkatte mu wiring nabalaga cost ya matiliyo watambula waya ekula meka mite mu kebe gwa switch ekula meka socket ekula meka meter box ekula meka nabalaga ku video yange yokweli osoro jiwo chinga gowe na yalo kwa yinge nyumba. So leo katulabe matiliyo tuetaka yenkanachi kuna pen no kupapula uweko vyo wandika kowe na ya karoko ya linda so ngatandika single six looms chijibaro chino ochifu nobulunji kwata tusole tuwa ilu mwemu tukena tusole tuwa ilu mwemu then tukubisemu emirundi mukaga kuba ebintu matiyo kwesa mu single room pipe wa kwesa ne neyo kubiri neyo kutatu neyo kuna paka kuyo mukaga. So tusoro soka kuba mu room emu je tutandikira ko room emu ana tuchibaze then ngatuga tu multiply ngu multiply ize okufuna kuwe au kufuna chibale echam o bintu utaka rubiza no kamba atezi utaka mba atezi no sente zo nazo deru tutawa. So katika tutandike tuetaga rumwe yesoke wako kuba wetaga pipe mbili that is conduits ya 1 inch yenye waya socket wetaga pipe mbili then mbili times 6 oba mugenda kwa mufuna 2 times 6 was 6 room njagala ntwalire mwecho kuli muntu. Kwa nyingi za huku la banti, I simplify no mtu asemba ya soboro chitegira. Soboro gama tuwene yu ngabi zivosivitegira, asoboro chitegira. Kugambia, uwebao eyelume sokila huku jesokila, waje tutuandikila kukubala. Ngatona gina kukubala zona. Chitegira, kwa bia viverali yelimu. Inti switch jote kano jote kani mwenda kwa single room. Jote kano jote kani wali jote kani wali, ne socket wetu, ne tara wetu. Okay, nga muka sketch yake mukalaba ka sketch weka koze. So kati conduit ngambye 1 inch zibera bili ezigenda mu single room then times 6 room mukaga that is kunkumi bili bitano jakwa ne mitwalo esatu. Okay, tubene three quarter yegenda mu ya switch yo tugenda kuleta ga pipe esatu times 6 rooms mukaka then kunusu 10 mu bitano okuba ali mitwalo ebiri kasamu ka tudde ku socket no tudde ku MK double MK ke kakandu wakenda socket ye mbangwe na ine bitu ye biri mu fumite MK. So eyo tu tweta game mu room mwenye single room kati 10 times 6 wajia kweta kwa kunusu mkumi mbili gwe mkwaro kumunga mkumi mbili MK single that is kweta aga piece mbili 10 times 6 room mkaka wajia kunusu mkumi mbitani gwe kumuka nana then today ku satura box kutuka teka mid of the what? Of the mumakati galum wagendo kubele tayara tuja kweta agayo kamu akomo mkuni kwa mshedi na haka stowa tetugenda kolache kuteka mu tuja kuteka mu edhi pending lamp order yetugendo kuteka mu. So
Kati yao tuweza nae kapisa mku nusu kumi bibidi zi kasambu. Kasambu bibidi. That is in motels by 6 room. Okay. Tuweza kia misumari ya kilo bili. Then kilo bili times 6 kununuse mkumi tano obogi na kwetaka oja kwetaka meka mitwaro mukaga mitwaro mukaga tuetageyo kasaminti saminti uja kwetaka ensawe mchitundu oba bili netu uja kwesa bili kuwa mchitundu tibajitunda yu o alazinogera no gula mukiro oro kwadiwe yabatunda seminti oyabayise ne bamutundira mukiro gwabayagala seminti omutono sokero ganje bampe kiro kire bela ku nusu lukaga lukaga mwetambu ya lukaga lusama so kalina osama sama kiro kuwe ziba kiro bili kira abili ziba kiro times 6 then ziba kiro kasike kumi abili then times kunusu lukaga obwoke nafuna sende otherwise amuze mbamba zen sawo bili obwe mu kitundu kumitwaro zibe sawo bili ziba 8 kenda ate webe sawo mu kitundu nawo osobola okugeragiranya n'ofuna ekyo. Okay. Tutte ku meter box tugenda kuba tukoyesa enene emu oba okuteeka akatono kamukamu ku buli room but ekyo kiri costed in two ways. Wokoyesa main switch kino. Wokoyesa main switch enene. Okitegeera nti banaleta yaka wakati ku format ya yaka. Nti mita zawe zonna zigenda kubeera mu box mweri main switch ya meter box emwe emabega. Zonna zigenda okubeera kati waya zigenda okweyongeramu. Oba simanya munategeera. Nti wokoyesa main switch oba meter box enene emu. Nti zonna zigenda kubeera muli. Okitegeera mita zonna zigenda kubeera muli ya soko owokubiri owokusatu owokuna owokutaano owomukaaga. Zibira mu meter box set emu. N'obana okozesa zaaka nebo otudde kuno mu mita obubala owa digito oba mu bumanyi obwo mu mita nti bo era nabo ojja kuteekamu eyo box emu kati ng'otako room ya namba emu bbiri satu nnya ttaano nti kasitoma wakira oba tenanti asobola okulaba n'akameno ye mita yange kati leero embazowe bati ng'osinawo osobola omuggiraku kati awo ekibi ekyenjawulo waya zezigenda okyuka nti waya eva ku namba emu tukira mita tuzitadde side edge emu eri ku nyumba ewasemba gye tuzitadde so kiba kitegeeza waya egenda kuvaawo ng'etambula ejje kuwona asembayo namba mukaaga endala etambule ejje ku namba ttaano endala etambule ejje ku namba nga tuzijja wamu. Okay, ate ekyo kyanjawulo nnyo n'ono ng'akutte meter box ng'agenda agiteeka ku biki ku buli room. Awo waya egenda kuba ntono zijja kuba waya egenda kuba ntono waya wa zigenda kuba ntono but meter box then okubisa buli meter box entono ya mitwalo ebiri kitundu then two times ebiri kitundu times 6 obeera ofuna mmeka ate kati ekyo ekitabo ekyo oba oyina kukozesa kiri nti ogula meter box emu ey'emitwalo ena kuba meter box ya mitwalo ena ey'ennene enaku etaano. Okay, kale tubale etaano yo ebeera y'etaano nti yo mita zonna zigenda omu. Okay, nti bonna balina kugenda eri ebasemba ne balaba bakozesezza batya amasannyalaze. Okay, but bw'okozesa emu bw'eti emu singo meter box obogera gitaka ku buli luumu maaso ga luumu awo wabeera akasitowa naye awo ekikositingira ziba mita ezo so nga ate eri yo ziba waya kati ku bibiri okyuzingako kimu so kati nze wenkubalira nga tukozesezza emita nga tuguze meter box eri ebeere ya mitwalo etaano. Okay, jemba kubalidde ne waya zijja kuba zeeyongeramu kuba zonna zijja ku main ku meter box emu eze room zonna zigetinga supply from one point. Okay, from one point one side. Okay, awo kibo zijja zeeyongeramu so nga ate waliwo wotadde singo meter box awo limu ebeefuna ku point yaayo oba ku location yaayo kati ate awo eri gye bayita
solido zezijjo kubanga zeyongera majjo kubalira awawo meme walaje bajjo kubalira solido zijja kweyongera kwa solido zijja buli mu yeyongera mu distance eva ku namba emu si eva distance emu eva ku namba 2 room namba 2 si eva ku room namba 7 kata solido zikolacha zichoka mu ebe nokubye onyina kula main meter box emu ndene no biteke ebye bali atesi waya yo noba okozesa waya Uboso kusevi waya, uyoboso la ukubanga, ukwesa waya, yenkani mde. Uboso vizi chine menyo. So mostly I would come up to pipe waka, kweyo stage. So, pipe waka ngatekuli leba. Tukwa tu ingida, emitu ala tanu mumu sangu, mwenye kumi satu, mwenye kumi mbili. That is material. Kwewe naya gara kula pipe waka, weze nyumba. That is emitu alo, atanu mumu sangu. Okay? Mwen kumi satu mwen mwibili. So, chiba chitegeza, weba single room, na chiba lida muko, paipo waka, awela kuwela mitu alunga abili. Abili. Nenga manya, yo fezi yewe soka mwumasanyalazi. Wali yo earthing, wali yo laying cable, or the actual wiring. Ya? Niwabela yoneji, ne connection. Mwuko connectinga, that is umeme. Survey agenda kuja from umeme, then avenga connecting. So, mzengenda kuko miao, nja kunda mpati endala. Tukole, tule hivi kebo watu, tukole actual wiring. Tulewe waya zeta agameka, wiring nyumbe no, tukole ne earthing. Yungenda pikola, labili bibiti. Ok? Sobole okulave, zine rumzi, amasanyazi zeta agisa, genkanate. Mkubulide, Neku stage eyo kugendo kusala masanyaze zine room ziba zetaja wakati mlembo kwa kutaya kwa kiyata nti room buli room egenda kwa mita ya yake mwimu nezi wa mmeka zo no soro zite ikako omanyiwe chiko stinga kutaya kwa mita ya yaka mbuli room ok kuwa room ojitaya kwa yaka ni Uganda currently chijongera ne bay enyumba rento eliko yaka CMU neyo etaina yaka. Bei echukamu. So, tuvao, sigarao, waweku mide kwa SPM, tugenda kuwa, tukomao, ne party endara, tule inge kebo, that is, actual wiring, tukole earthing, tulave wamo center, tuja gina tukata center, tulave, cheze tagisa, kukwiringa, enyumbezo, omukaga. Nisobi la sister wange, owa madam, owa boss wange, Ali Saudi, Saudi Jordan. Also, so what the opportunity point here? So, gonna watch a video no orabe. Echaleba sichiponyeko. Echaleba sichiponyeko. Chenzo kugamba. Yeah. So, chocho chibera cha inbox. Nkuwira leba wa posting wa okukola type waka enyumbezo. Ya, sikadega Sembrand Media. Mbagala nyo wa sister wange, baganda wange, wa kilayanti wange, abapia na abakade, mweba nyo kumfollowinga, mweba nyo kwa SBM. Don't skip advert on every video on my channel, au njakuwa ompakinde chenyo ngilo kukuda mungu kamba. Watching advert, nza wawosa sude kwe na awawochizo, wakwe na abela afunye omungasomu video. Chobonko lila choka, evi sikade, obindekede. Aonja kukwela video zona etika chobo ya gala kuwa emilimo jiba jigenda tamu la burunji ya mbaga la nyo mwena mwena I just signed out bye bye